Tukyeyongera ddala okubatuusaako highlights ku ebyo ebyabaddeho ku Independence Day eya Fangon Forest. Omukulu Vijje Junior gye yayitiddeko n'abaako obugambo bw'asobola okubeera nga asuulayo abaana ba Fangon Forest. Gye buvuddeko awo ennaku 2-3 emabega babadde mu lutaalo lwa Umaru Kiseka ne Vijje Junior. Oluvannyuma lwa Vijje Junior okutabukira bafuutu soja n'okubateeka mu firimu ze eza Kamanda Mudogo munnange yaddako awo n'abateekamu ba Umaru Kiseka balumbuye okwegamba mulimu ebintu ebirala ebyajja bibanyiiza, naye Vijje Junior yasobodde okubeera nga ayogerako eri abantu naddala we yabadde ali ku Fangon Forest. Nera obubaka bwe bwabadde bwa mukwano tebwabadde bwa kulumba muntu yenna. Embeera nga we yabadde yeeno kanka kutereka akatambi okuva gye katandikira paka gye kagera osobola okubeera nga obyerabirako. Naye nga sinabeera nga mbikuterako kankusaba mbyo subscribing on ngende ku notification bell eto ojja kubeera nga missing updates naddala nga zino. Ekisingira ddala ekikulu kye mukola ng'abaana ba Fangon, it is to spread love. Okusaasanya kye bayita ki? Kye bayita omukwano. Ebiseera ebisinga bwe bakola sinema zange waliwo abasajja beepuliriza ate era bengoberera okusika ku bye baba boogedde. Waliwo omwami gwe njagala obategeeza. Njagala muwulirize kubanga mu Fangon tuliwo okuyigiriza. Nakulaga ki? Okugeza nga Vijje Junior. Kano kawuki? Abantu abo Mukama yabakwatako n'abatwala n'abalinyisa ku lusozi waggulu n'abalaga kye bayita ensi ensuubize. Abantu abasinga muyinza okubeera nga mwebuuza ensi ensuubize yeeriwa. Ensi ensuubize erayo ensonga endala emu yokka. Ensonga endala emu yokka ate eno njagala mujjuwe yenna gwe mwagala ogiwa. Lulimba dejogera ku musajja gwe bayita Malcolm. Lulimba dejogera ku Martin Luther. Olwaleero ngenda kwogera ku Malcolm X. Ebigambo bino njagala byulire bulungi. Bale embasaba njagala tubeere bakakamu. Ebigambo bino njagala byulire bulungi. Malcolm X olunaku lwolwaleero nagamba Isola bayo boy Vijje Junior Eva Chalemba Neva tugenda okwolekera kagenda kubeera mugo gwa sete twagala mbakacere twagala mwaleka mbeera yagala olabe amaaso mugateeke waggulu kubanga engeri kano sikala mukwano
ga muhabbati gakira kwera kakwagala si kwemoola temulimu